Edanga ekitengo tengo lyali dagalanga lyabakazi eliyoko kyalira ensuko. Okumanya ekitengo tengo kino kiina emigaso mingi muganda wange buli mulembe oba buli season tekigwa bay. Era bay yakyo nene nnyo okwekutula ngera wengendo okunyonyola. Ekitengo tengo kino muganda wange osobola okukireetera okubeera nga kikugezza zobola yo gw'omusajja eyenyuma mu size. Mulimu baganda bange nga gamazima benyuma mu size ogutali musango nga ye mu butonde bwe yatondebwa akantu ke katono naye nga atayagala nnyo okubeera ng'agezzaamukko ate nagwo nga si musango. Muganda wange ngenda kusomesa engeri gy'osobola okugezzaamu zobola yo ng'okozesa ekitengotengo ekisika ebigaga by'abakazi oba ekiwanvu ya enfuli z'abakazi naawe osobola okukikozesa ng'ogasseemu ebintu ebimu. Mu kutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansiiwaye Lord Magezi Abolist. Musibye mutya batabani bange ne bawala bange era bw'obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba osharingireko ku mikwano gyo. Tugenda kulaba engeri gy'osobola okuwanvuyamu zubulayo. Omuntu asobola okubeera nga yali ayina zubula nga nnene naye netandika okuba ng'ekendeera olw'ensonga ezimu okuli okumasturbatinga nga weekuba akasabbuuni oba nga weekuba akasabbuuni ng'okyali mu high school nga tomanyi nti nno kayina ebibi byako kasobola okukendeeza zubulayo n'okulemesa omukazi manya n'okulemesa omusajja obutazaala amagi ne gabeera nga matono ng'enkwaso ye tezaala era okubeera nga ogezze nakyo kireetera omuntu okukendeera sayizi ye ey'omukira gwe n'abeera nga yeenyuma naye bw'obeera nga omanyi nti nno mu mutima w'ennyuma mu sayizi nga tonnaba kujja wa Kansiiwa oba nga tonnaba kugenda wa muntu mulala kugula ddagala osobola okukozesaako omulimidi eno n'ekuyamba okugezza ku mutaka wo. Muganda wange ogenda kufuna ekitengotengo kino bw'omala okufuna ekitengotengo kino muganda wange ogenda kungattiramu obutengo obutono buli waliwo obutengo obutono nabwo obugatte okafune omale oteeke wansi w'evvu oba mu sigiri naye nga mulimu evvu kijje wekimala okujja ogenda kukijjamu okijjeko akakuta ne kali akatenga akatono ogenda kajjako akakuta ofune tugeze essuwaani oba bakuli bw'omala tandika okubeera nga okijjamu ebinyama ebiri munda obusigo buno busuule tobugattiramu ne kali akatenga akatono nako kajjeemu obusigo era otwale surface y'ekinyama ogenda kugula fish oil mugundi mu ddwaliro ba mu pharmacy bamutunda bamuyita fish oil ofuneyo ne garlic oil era ne mu pharmacy era naye mwali bw'omala ofune vitamin E nayo ogigattemu ojafuna yakayiso bw'omala ofuna akayiso kubeze ezo vitamins zenkugambye fish oil abeera oil naye nga capsule oddire ofune empiso ofumitemu olabe tino fish oil ono obe empiso yaffe evaamu oil oyo agenda mu munda omuli ekitengotengo kyaffe ne garlic oil woto ogenda mukola ne vitamin E woto ogenda mukola ojafuna yonga 10-10 bolikamu oba abiri abiri bolikamu then omale ngulire fenugreek oil fenugreek oil bamutunda mu pharmacy ez'amaanyi ne mu supermarket ez'amaanyi naye omufune era ofuneyo ne clove oil naye bamutunda mu supermarket ez'amaanyi era omufunireyo nutmeg oil naye gyali ne mac oil naye gyali ne black seed oil bw'omala bifuna yiwamu naye toyiwamu konna yiwamu katono okwate walala katono walala katono obikwatemu n'engalo zo obimikisinge bw'omala okubimikisinga
nga bi mixinze bulungi bigenda kubeera nga byekutte nga bitandise okubeera nga biriŋŋaŋŋa oba nga oyiro oyo yeemikisinzeemu. Bw'ono omala muganda wange ojja funayo amazzi agookya, ofuneyo nakatawulo nga kale smooth ka face towel, okateeke mu mazzi ago mu budde bwo obw'eddembe. Bw'omala muganda wange oddire ka face towel okotadde mu mazzi agookya kabumbitize mutaka wo ngamba wambolo semusajja wo era kikanga emu ojja kumuwulira nga bikwokya naye guma muganda wange guma n'otalo lwa kuzina mana. So bw'omala kwata mu bintu byaffe tandika okuba ng'osiigako mpola mpola naye siiga nga w'osika siiga obeere ng'akama ente bangi twali tulabyeko ku bantu abakama ente oba sinakingi nga ampuliriza mu buno obudde omanyi bwe bakama ente tandika okuba ng'okama kama naye we kayima oba nga keereeze keesonyiwe tekagenda kukola kye twagala tulina okukasika n'okukasiigako nga kalebera sika osike eddakiika nga 15 bw'onookikola ng'okiddiŋŋana ku makya n'olweggulo zijja kubeera ennaku ntono ogenda kuba otandisa okulaba tinno enjawulo ezzeewo nga ggwe omuntu ng'era weeraba tinno akantu kazimbidde ddala oba kereegedde ddala oba onfunye bulungi. So ogenda kutandika okubeera nga naye weenyumiriza mu sayizi gy'oyagala ate naawe agamba asobola kukola lino ddagala si musango, ayagala akole atayagala takola naye nga nkujjukiza ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esamulanga munyalwa naye kola ntunda muganda wange eddagala lya muzina kyalo ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana. Omukazi n'adduka n'agamba gamazi mubba wange onzita n'omugaana kyekyakuleeta mu bufumbo tekwali kwezina tuzine bakazi baffe tubatuuse ku ntikko ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebijjako bono obugalo obwakona omukazi abasikazi abasinga bayina engalo zaakona babeeranga oli ng'amaze okukwata mu maana nga tanaba kunaabangalo wano weeru wano waddugavu. So nalyo nditunda era muganda wange ntunda eddagala ly'obutakuzinira bwereere mulimu abakazi be bazinira obwereere omusajja nalina kubeera nga tamuwa lye bayitwa ery'okuweebwa ntunda eddagala ly'okuweebwa ery'okweyambulula era muganda wange ntunda eddagala eritereeza akabina eddagala eriggyamu ebinnya mu kabina eddagala eritereeza ebbeere naye ddawo ne liyimuka era ntunda muganda wange eddagala eriggyako mugaba era ntunda muganda wange eddagala ery'oluwumo era ntunda eddagala erisika ebigaaga ntunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagalwawo eyakukyawa mu nnaku ziba mukaaga ng'omwagalwawo amaze okutuuka nga muzzeemu mweyagala era ntunda eddagala ly'omukisa ntunda eddagala tinnosikola ntunda muganda wange eddagala erisobola okuleetera omwagalwawo okukuwa by'oyagala n'akuzimbira ennyumba n'akugulira poloti sende n'akuwa n'obalaabalangako eddagala ly'okubeera ng'oganja mu bufumbo eddagala ly'okubeera nga omukazi oba omusajja ng'akutamiira n'agamba mwana mukazi wange g'amazima y'abasinga bonna bonna era muganda wange ntunda eddagala muganda wange ery'omukisa eritereeza amaka gasumbukana eddagala erinoonya omulimu ntunda eddagala muganda wange erikola ki ntunda eddagala muganda wange eritereeza omwami n'adda mu layini n'abeera ng'akususuuta n'alema kugattako mwagalwawo omulala oba n'alema kugattako muntu yenna yenna mulala nga yegwe gwekka gw'alaba ntunda eddagala ly'okussa ekimu mu famire mulimu famire nnyingi nga tezissa kimu nga buli omu ali bibye ng'era buli omu agamba nze enkola byange saagala kumanya oyo y'amanyi naye ng'abaana tebakwatagana basajja bannange bw'obeera nga mukazi wo talina amazzi ga kikyala
mugulire eddagala okusinga ogamba mukazi wange talina mazzi ga kyala naye ngenda kunoonya ekikazi ekigenda okusabula kindetera amazzi. Aha, nawe omukyala bw'obeera nga bbaawo talina mannyi ga kisajja nawe kennyini osobola okumufunira eddagala n'obeera ng'olimutera ku kyayi bw'abeera nga tayagala kunywa ddagala n'olimutera ku kyayi atanga okubeera ng'afunamu envubu y'okubeera ng'akutwala era muganda wange naawe omusajja omukazi waba agambye tinno g'amazima amaanyi ennaku zino matono tomukaka tumuyombesa tinno wayenze just mugambe tukoze tutya mubeere nga musobola okufunayo ku ddagala mugumye obufumbo bwomu okusinga otteeko omukazi mu kikemo okumugamba tinno oleka wayenze bulabbula akantu ako akatono kasobola okumwenza n'omusanga ng'ate ali ku musajja gw'olabanga gw'omuntu tino tamusaana naye nga gwe wabireeta naye ng'ekyamutwalayo gwali mukira omukira weyaguyoye ennyo gwamutwalayo kati so tumekinga sure tinno tukusa bakazi baffe ne babba baffe tugumye obufumbo akuume atakuumira mpeera mukama katonda abampeere bye mwagala.